Abdul Kabugo Mugendawala nga mchise wa gombola enda kwe kulochiko la district ya Lwengo edanga endanyi nesumiwa ya Kirinya Vocational Secondary School ya gombe duwa mwala oluvanyuma lw'okulimba bakuma dembe nga mwalawe Zahara na Kabugo na Kafero byali awambiddwa Katonda wabaya atole kukunuru wengkoma bana imba sivu demu vile burundi mu December umwako kwe demu genda wala yategeza nga bakulembeza we bali wambio mwana we nga wamu kubile simu nga wamu sabi nsimbi wa Bukedde kumi na kamu atolo vanyumune wamu sabi wa Bukedde utano wa muo mlambo kwa mwana ono sendiza mziwasa yu mimi mchani mziweze zaka mzibatu wazie mbanko mao mbasiko mao katunda ya manyi mbele ni yaleti la wakuma dembe okutani kwa kufefeto mwana yonaji yali yali chokole vanyumune mwana wamu sanga ngali wako jawe omwana ono atuguli dejabadde kwadenga tuchi agenda maso nokubanga tunonyereza okuzuria dalubanga byatunyonyodde byebituufu abebyo okwerinda era bagenda maso nokunonyereza ku nsonga emu ne basizuula nti si Mugenda walazi yali ayogerako zaite zimukubirwangako polisi akati kondamba cheya banja ngese nali mpunze butuufu namba yesimu eno nebo wali badenga ku mwana wuwo naunga kuntandi kwa ya sabiti yewede polisi ya ita Mugenda wale mkwaso mwana nga katika kwa kumuku atira kocho kolu ama lo kumuku waso mwana ni emu lula naduka zedeba za polisi umunimogu ya kuzedeba na maulile umunimogu ya kwa amanyi ulangu mwana ange azuka ili jabate ino chava vila kwa kumuwe njobu sende neyo kutusa mba mgombie mwabu wala Mugenda wala yogeda mazima abu ateke zanga wa ya genda kumusamize na mbuli lango mwana webu ya liabu zengo na yamua magezi agendenga amubika olonga lwa joku labika twafuna wa magezi agenja uwo tuteko kuteka muna abasawo b'ekinnansi unonyo omwana musawo ekinnansi weyaje yakole ddagala nabi ku mwana nti mufu lukwa lya dalse kansala Mugenda wala era nyonyode nti abali wa mukubira amasimu bali b'ejenti ba musamize kyokka babuzi dua amanyago musawo nga atamu atamwa sawa Muganda ya yes. Amanyi abamuyita wa sawali sawali Kubanga omusamize yamulekamu ebyokola nga tebimutambula tambula kyokiri mu bujjuvu n'ebyokola byateekayo wange na kati byanyingira bugwenda bakamisana n'ekiro okwewozaako kwa Kabugo tekumatiza ba byakwerinda abadde bakulembeddwamu omubaka wa pulezidenti Masaka Amani Ssentongo era bwe batyo ne basalawo bamukwase poliisi Ssentongo avumiridde ekikolwa ekyekika kino kubanga kyakolebwa omuntu amukulembeze eyandibadde ekyokulabirako nti bw'obeera omukulembeze ate ggwe omutendera gw'otukusuubira okukolerako ebintu byo gwa waggulu nnyo okusinga omuntu wa bulijjo mu byonna twakizuula nti omwami ono yatuwa amawulire amakyamu naddala mu kaweefube gwe twaliko okuba nga tunoonya omwana ono ne kitwoleka nti ekintu kino kyonna kyonna kyali kipange Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV omulimu ogwo yakozedebwa n'amawulire omulimu wakoze gw'amaanyi